kigambibwa ku lwokusatu lwokubiri lwa wiiki eno omukulembeze asisinkana abakulembeze ba kibiina kyenyali mu Kampala. Tusigala tulowooza kiki ennyo ekireetera omukulembeze okuba nga asisinkana ng'ate amaze okukola appointments mu mwaka gwa 2017 bwembasi ya bidoba 2016 nga aggwako mukyala Betty Kamya yasuubiza pulezidenti n'akatamiika linawo nga yeeyama nti ebitundu 9 oba kukikumi oba 87 ku kikumi agenda bituukiriza okulaba nga biwangulwa NRM. Wiiki eno lyewedde bwe batuse okugulana ne kusaasira n'amugamba talina buzibu n'ayanukulaba namulekwadde yalabika ng'asembye n'agamba nti ye talina buzibu na pulezidenti kulonda abantu mu Kampala. After all yamala dda omuwiiningira Kampala gy'ali era okutikkira abaana mu Ssebutemba w'omwaka guno musikiringi Uganda ekololo Kamya yagamba nti nze maze okuwangulira Kampala ogwange maze okukola. Kiki ekireetera pulezidenti okusisinkana abantu bano kyetaagisa ye babasinkana tekuba kubagumaza ng'ate yamaze dda okukola appointments zino? President Museveni abala ebintu nga bibiri mu mbeera eno atunulira eno infrastructure ye gy'alina bwemubutwale nti obukiiko bwa NRM obuli mu Kampala ng'obutakoze abantu bano abadde nabo okuva mu kalulu ka 2011 niyo olaba lwe bajja ne bayirumba akalulu omuwendo gwongera ku gapu ebeera nnene nnyo opposition gye bawangusizaako nayo. Mujukira mu lukiiko luli olwagoba lukwago baali bayinamu ku bakansala mu lukiiko lwa KCCA bwe tutuukidde olwaleero nga babanoonya tebakyabalaba aba NRM. Bwetunulira wali gye tuvudde NRM ebadde egiragira yooko nefunayo eggombolola emu nefunayo oko bakansala wano newali kaakati saawa eno wetwogerera ekibuga kyonna opposition yakisalako naye ngaobwo obukiiko obubaddewo structure za NRM ekyo kiba kitegeeza nti abakubyemu akalulu okwokubajjamu obwesige bote buno confidence nti ebintu bibalemye kati alina kufuna abazannyi abapya abanaamutwala nebamuleetera obuwagizi mundaba eyo bwatyo bwakiraba so bana babaganye okukkiriza ebiki ebituuseewo bajja kukkiriza lwampaka embeera ejja bawaliriza bakkirize nti bayitako dda so statement zino ze bakola mu appointment empya ziba zibakakasa nti mmwe muli irrelevant ku biriwo ku dynamics ez'ebyobufuzi eziriwo tikati politics wa ghetto yavudde ku level gye tubadde tumutwalira ey'oku perifera ey'okumutwalira eri ku lubalaza ali mu mulyango wakati politics wa ghetto yali ne mu national politics a shaping a national politics gwe tutambuliramu kati president dynamics zino zonna zonna aziraba mu Kampala ng'alaba nti nno abantu betwatwalanga eri abawansi kati batuuse ne ku seri bigamba nti tusimbewo ababaka abaffe tusimbewo bameeya abaffe tusimbewo abakulu b'amagombolola abaffe tutwale buli kimu kati embeera bwetyo bwebanga yamututewo awo bwe watyo pulezidenti aba alina kufuna abantu abali mu ndaba eyo bwetyo ey'ebintu naye baba balina okuleeta mu ttiimu ye eya NRM. Embeera eno erina okusomooza kunene nnyo ng'oggyeko ku sayidi eyo ey'okubeera nti NRM yokka n'ebibiina ebirala ebyo opposition era ne bwekyo byiyina okukola bwe tunaasigalayo mu comfort zone zaffe ne tugamba nti ebyobufuzi bizannyibwa omusajja ali mu ttaayi gentleman ali awo naggwa dda abantu baalabye nti gurupu y'abayivu tekoze kyebadde erina kukola okubabbulula okubajja mu kubonaabona kwe balimu wabaddewo a lot of intellectual betrayal abayivu nga balya mu bantu baabwe olukwe wabaddewo a lot of intellectual dishonesty obuteeyisa na bwesimbu obukoleddwa gurupu y'abantu abayivu kati buli kibiina ekyebyobufuzi ekinaabadde kironze kandidaeti oba babaka nga basizimbuliza ddala mu bantu abo bwebatyo abo betwayise mu definition abawejjere abavuyavu ensibe yakuba edda anaabatunuulira ekyamuli n'atabajyamu babaka ng'abasimbuliza ddala omu n'asinzire mu body room n'agamba abeegendi tubasindikidde gundi gwe mbamulonda naye nga temumusimbuliza mu bali bonnyini yeetegeke abantu bajja muvaamu surprises nyingi ng'abantu bwe tubadde tusuubiramu nga bagudde ng'ate abantu abavudde mu background zezo be bayiseemu bw'olabira ddala abantu kirabika bayala buyala ne kimpa n'ekino okulowooza nti abantu bano bazze lwa njala era kasita abanakkuta kkiriza obagaana buli mwezi ongedda ku nkondo yaayo ekyo tekiriko nakubuuza kati essaawa eno waliwo eŋŋombe etambula nti nange kaŋŋende ndyeko kati kyekitambula abantu ba ghetto
president be yalonze bagenda kuberawo kuba bade tibaina mukisogorule ekitu ekirungi yaba wadde omukisa kabaje nabo bagende baliye naye esawe notali asobola nakukakasa nti buchamani naulide nyini nyini ayogera taina na ndaga muntu esawe notaina naji na ndaga muntu kitegeza tali eligibo kulonda sawa kumateka aha so bagenda kujja bayisewo nabo ebyabwe kuba badde basolidde ebbanga ddene kati sawe nebalina enjala Museveni yali abandoninga ghetto mara emyaka asatu mwebi. Kakati Bobi Wine omuti yanyenyeza ebibala byatandise okugwa. Kati tisawe tolina muntu gw'osobola kukakasa nti ddala abantu abalina bukyamaani oba abalina nono omukyalani kasawe nikusaasira nti oba banawagira NRM oba banabaleetera abaki abantu kati sawe eno bali mu kulya. Bali mukulya buli kye kigenderwa kyabwe. NRM ebaddeko n'abantu nga bukyana mukyalo mumanyi. Abantu nga Haji Kitatta. Abantu nga Haji Kimbere ekyabalina. Nga bwe balagira. Teri addamu. Era nga bawagana maanyi. Nze nalabako nina ekifaananyi ekyo. Abantu abo balaba ba taxi n'abalamu. Ne ba minister. Baagendanga mu State House. Naye ng'omwami wakakofiira owokubiri okuva eno nga bamusangayo busanzi nga ye yatuuse dda era ng'ono mukama waabe yakubira abala essimu n'abagamba mumanyi tulinawo olukiiko naye ng'ono aba yatuuse dda era yayimiriranga ku muzino n'awagana agamba kiki kito okubanga nze nkusooka mu State House gwe minisita gwe n'ojja n'okusanga nga ffe twasinkanyira pulezidenti abo be batyo kigambibwa okuba nti balina ngeje baba byamu pulezidenti ne batuuka n'okumukyayisa Yobula baba kuwata ni baba gula kei msangu ni jiba singa Walua baba mkubacha chanchi ni wagamba banayi Fujo li bali litiride Tetusubi lati na manu Batu sokuwezi kamuka sera kanu Bayi zo kuwa vya presidenti wa fe Echo chisovoka Chisovoka ilaba ina baku watana uwe gendeza Tiba ina kuyuwa umu vili kubo Kupo chitegele Tiba ina kubabe ilako nyo Baso wolo kubatu wala mkubatechi Edana ni baba wabuza Wavula Nze chenja galanti NRM bwe bina yagala okugenda maaso n'embeera nga bweri nekakanya ku musinde guno oguze gukola ki egende mpola naye n'abaana abalala tebakola ki tebasuula kuba bano abakulembeze nabo bugamba baweddeko ne bakyalina influence ekyokubiri nabo bakyalina eddoboozi n'obwagazi mu bifo bino ebya wansi nti essaawa eno bw'oba oyagala kuzimba mirandira wansi mu Kampala naddala ate n'osuula Uhuru n'osuula Nyakana nabo tisibeerere tebali bokka balina following gwe bakomyewo obabuuze obuzibu buli luddawa nti buli wano na wano na wano na wano naye nze ndooza mu byobufuzi oyina etuuka esera n'omanya nti olwo kakata kyasobola kuteeba gulinga mupiira anti kati laba bukyamaani akalulu alina kamu ne Uhuru alina kaki naye atejjukira nti waliwo abantu bwetwalowooza nti babu wa amaanyi mu Kampala naye bwe yagwa kisina nyo kimuwato guliyawo tuba gwali bana tubaga lonze nti baba agala just kukakanya abantu bana ababagoberera n'abantu abali mu kwenyeka ndife twala gajjalirwa balabe nti kakati naffe tufiridwako omwana waffe yalimu kwanga politics wa Africa ali ku bintu bisatu waliwo the feel good effect kukubela ngo li balonze, li nagama ntinze musoke, nule msaji ayesi mbeo na yeye musoke, na kulona na yesi ntina ugena na muga nyuruamu, wala kukuba chifuba, ntinafa kati ya ufetu liwo, pamusoke ufetu liwo. Kati ya bandu wana mbalonda, wa feel good effect, tiyo abasaji wana wali mumbele yoku nyigirizi wa, yenzigo teyaka nyigo, balabenda wa msaji wa wawe, chimoto kechinene chize musiramu, kiriko na abasirikale kati feel good effect ye kola kinene nyo mu politics tinabaga kama ha musaje wa pegu ya ingi deo bela benchi kati nafe kati fefe nyin twe tu kideo dhani embere eri ya RDC musiba tai nava java naje nava u nava kola ki nava buza ko kaunguko na agenda feel good effect ye kati nava bana bayi kimoto ke kinene no musirikale nga byenyika mu siramu bala bila denango kati profesa wachiba chitambula bwechi so batumulira akalulu akagwa siba feel good effect botulira akalulu ka 2016 akagwa ogenda okwesanga nga mu Kampala NRM baji wangula mu Kampala kati baba baji wangu nti abantu baba basinga okujiwanguza jukira abavubu kati baba denyo muchi
mubyabufuzi era botunulira obululuwe bafuna oja kwesanga ngakale abantu abakulu abachaba bebakula kakati olo kitegeeza olutambirugenda kuchuka buchusi nti abawadde NRM akalulu bavubuka ate bana abakulu bakoze eki nira tabavuka boga abavudde bafudde okufulindaga mtu damali balenga okulabanga obera nnyo mu bitundu ye makerere ne bitundu ebirala catalyst ki NRM jeta linanti bo ava munnawe baso okuzawo munnawe ne befuga ekitundu e makerere walinga Bernard Wiiga no bagabo kwekalakasa nokufuna omupaliso nokugana mmere nga atula wali ne bajjawo nyanjula eyo labanga yali equally good nga bola Wiiga naye mu kibiina kino nti wabaawo babu olabanga gwe baziza era baba tebakitutta ekifo gwe bazzaawo batatawo si wantu mu nnyo ng'avuddewo nze kyendaba mu kibiina kino ekya NRM ndoza abantu abasinga beeyagaliza tebaagaliza bantu balala nti tebatera abasinga bagala kweyagaliza buli kimu tebaagala kusharinga n'abalala era ajja kola buli kimu okulaba nti alemesa omuntu yenna avaayo okumu taking over kati embeera eriwo kati ghetto okuva Bobi Wine yayingira mu bufuzi nga bwe nakyogedde political sphere yeno country yakyuka nti kati buli kimu ne communities zonyini zitandise okukkiriza mu ba musicians ekitaali we mabega kuba kati bwogenda mu parliament of recent ono katolo bwama muyimbi Judith Babiri muyimbi tulina Peter Sematimba kati tulina ne Bobi Wine nti ne communities kati politics ekyuse buli omu atunulira batunulira bani abo abayimbi either abava mu ghetto oba comedian beba abantu bengine aba interacting n'abani n'abantu they go on ground information damali abantu abo bamenya abayimbi bogamba ne performance yabwe badetya era ogenda okwesanga nga bo bennyini bomenye constituencies zaabwe zigendamu baba kuba amajja amavundu temutukoledde era temugenda kudda ebyo bantu babyogera wano ng'akyali mu tenuwayi naye tuuka wali kati bayize abantu bageze era kati bayize anti bagezi kati balaba wawafuna buli mwaka bafunira performance y'ababaka nola abantu nga tayogera nkona mu parliament yerinda akalulwawo oja kulanga abantu performance tibabiri kosewo abantu nibagenzi bamanye ebyobufuzi kati ekiriwo ghetto otuleetedde ki kiki otuleetera ku teebo ozo tumiitinga otutuseemu otulaba katwala Bobi Wine nga bw'atambula mu bantu n'ababongako abantu kye baagala simple ng'okubeera eri mu office n'okubataayizo nga totuukiridde bantu it doesn't work tekikyakola kati ekiriwo otutuukiridde oze ku ground obonze naffe ekyo kati kyekyo kyova ne President Museveni yakyusiza ki strategy babaddewo n'agenda na bano basipapa bakusaasira bani ono fulufiga anti bona abeetaaga no ekyo taata inakola kubanga kati bwe banaabeera nga balwanaganya kati walabye Kamya bwetudde n'ayogera nagamba ono kusaasira talina byategeera abangi bavuddeyo aba NRM bagamba nonno baprotestinga President Museveni kyalina okukola okubaleeta bonna kuba bonna babeera baki baana toyina kusidelining abamu ababaddewo for a very long period of time kuba ate si bo batrustinga naye kati bano abapya abazze tannabayiga bulungi tamanyi motivu zaabwe abasajja webaleese abapya tewali abasuubira nti bagenda kukola ebintu bya woofiisi bei kyabwe kukakkanya tempers ez'obusungu abw'abantu ba ghetto bwe bayina kunkola za oba ku ndaba gye balamu NRM okutya kwabali mu office kuvaawa ngaate bakibaagala office okutya kwabali mu office kyaba expose nze ne era yabadde vote of no confidence balaga nti tebakyabayina mu na bwesige temukyayina nnyo na makulu we can do even with the lesser people bwe mulabanga ababadde lesser ennyo they can take over your duties and responsibilities awo webasinze okwekengera ennyo ne bagamba nti no ku bitabo byaffe n'obukugu bwaffe ebintu byononese ku bisi level bafuna omusajja okuva mu siraamu oba mu ghetto ne bamuleeta ne bamwenkanya ku status yaffe kati public terawo njawulo wakati wabukyamaaniawo wabadde okutya kyosikiri nakyo ku saidi y'abantu engeri gye baliyakitinzeemu naye tekiri fomu oba ration nti kiri just nakyo nti baatidde naye nga mu ndaba y'ebintu politically babadde tebakyakola makulu ku bantu bano abawansi naye nga bano bo betulowooza nti kakati bakkiririzaamu ddala abakkiririzaamu oba kuwudisa kubanga olw'ekifaananyi jon kyabadde alaga awo abavuka abali ekololo ku skiringi uganda graduation batugamba baali basoba mu kanaana bwe baatikkira
tewaweze na miezi satu wachifana nyecho wachitumia bana bali banji wikeno yinyini nalabia bana wako TV nga vengu kungabaga wabaga la kulaba mchala na chobi ni mkulu chisanja walo sendeze walo baba inoba wako nga startup capital ni watazifuna chita geza ntinabano wenyini bacha solo kubali imali imani moto kanao sendo huo nyinga tebage indako take na bajuki esaa weno bocha manewa mwade milioni bibiri Nti atandike amubulizinga abantu nokubaso meso kubajja mugwavu. No muzantu we nawo center meka. Andi professor taja kuda. Taja kuda. Ngaba ne basobola okumobilizinga. Nokusomesa abantu. Ogenda ku sustaining, ogenda chikola paka D. Osegera. Eso no hizo mu milioni 2, nokusasira no mu 2, ne full figure no mu 5, Akalulu tugenda kasanga mu 2 mugumu. Ogenda chikola paka 2 mugumu. Nibule 2 joka. Aha, esende zuzina ekyo kubiri. Bano bagenda kuzikoza sabatia. Ekyo kubiri bagenda kuzikoza sabatia. Obalaba batambula bakola bati. Mama, saba jo. Omusanga mu hotel ye beyi za batatu kangamu. Ozengera. Omusanga mu hotel ye beyi za batatu kangamu. Nga tadde obando full figure katambi wakalaba. Nga tadde wano bando, atadde na wano ali mukulyanko. Nakugamba omwavu agenda afe. Kakati omuntu bwatu ne bona mu sente nokola ki? Tayina kyagenda zikozesa kiri yamba kibiina era ajja kusigala agabira abantu bezina gwawo nga akola bwati. Kakati awachili waba na baba demo kintu abamanyo kola ki? Oba no muongera ko mulala ne bakolera wamu okusinga okukola ki? Okuziwa bana bayingira obuyingize ekintu. So mu constituency ze bavamu eza background zaabwe abantu basanyuse ekyo kyetu tukirulinga out niwo basanyuse banna kampalo bamanya asanyuka lere nkya nafu nyacho sa face banna kampalo bali mu class fa bana benu botai tai ba actually abuboba bila babulala ni bali benyine background kati then kamya bamo babadwa bizinze nga wamu president chino we bali era kino kintu kya badenga oba restoration of the confidence dinaba bantu bano basobola bayongedde okwikkiririzaamu era tusuubire nnyo mu kalulu akajja abantu bagenda kulonda nnyo mmowa bakandidate abana babaina background ez'abantu abo babukyamaani n'abo webatyo webatyo okweyongera performance abantu bagiriiko baagala nnyo ku muntu identifyinga nabo ne babatayogerera dde yadde okwasimula mu palamenti ne batakikole bo oyo gwe bafiirako oyinza okulanga bafulumiza ripoota okulaga epefomensi y'ababaka bwe badde mu 10th palamenti nga tebaliiko abantu abo ne bakomawo naye nga yensobi abayivu be bagireeta abayivu kasita baagaana okuteekawo enjawulo wakati waabwe nabali nibagala kati ntizibiri munanjawulo ne batulonda omuyivu era eddwaliro lisigate eriiro ddagala ne batulonda oli owaffe era eddwaliro teribaamu ddagala ne bakisikeringa ku kintu kimu nti kintu kyakulyamu buli kati bagamba nti kasi okulyamu n'obuli buli omu asobola okulyamu tutwaleyo yenna abaaliwo so eyo ensobi yavaa kuba intellectual group nga tuwumbawumba damali endowooza yo ku nsonga za appointments president zakola vis-a-vis ababaddewo of course kyetulina omanya nti maybe president Museveni yadde ne motive ye omanyi president Museveni musajja mugezi nyo political scientist so alabika yabadde ne motive ye naye webanga yabadde yakwawula ghetto kyo kyatuukiriddwa okwawula yawula mu ghetto exactly eri divided as we are talking right now naye kati tewakyali eyo motive yatuukiriddwa wabanga ye yabadde eyo naye wabanga waliwo motive endala nti oba ya 2021 elections bonna abateeke wamu tabaawula kuba kati we banatandika okwekuba it's not going to work out kuba kati bajja kuba beesojja naye kyalina okukola buli omu amuteeke mu kiti kye nti bet kamya amwe section eno ono fulufiga amwe section ye ono kusasa amwe buli omu amwe boundary baleme okukola ki okukira nshinga kuba nayo kyaffectinga ki pate ne president Museveni nga naye wengine wali kuba abo abantu bengine bolaba bajatandika breaking awe nga bagenda mu paper power nga bagenda mu besigye nga bagenda ewa muntu anaaba abaniriza bulungi so bonna abateeke wamu wabanga motive ye fine asobola okuba for now esiko walizebanga kweime zijide mukiseera nga kazi watu kamya ayina abantu basinga kakati bakusasula basanze kiwedde bakulufiga nemmwe ekyo temukiraba nti bano basanze kiwedde yasanze kyeyakoze okulonda bukyamaani full figure kusaasira bwoba oba oli ekigendererwa kye bwe kiba kyabadde kukubajinja mu kisaka yalabye ekyavuddeyo kati ekivuddeyo afune engeri gy'asobola okukikwatamu okulaba nga kisigala kiri wamu nti bano
abasi tandi soko kava bakomiyeo patambulire wamu abo chitegera ne bwanadda wano na yesi gabano nabayira ko muviri bajja kumuvuza professor president ayiwewo muviri kubano byafunye bandi amomu namo kusinga bali kologomanka just chintu chimu omanyi bagamati empologome embwe namu esinga empologome enfu na atoko okwaka sante empologome food eroge eno soba wadde food walawa ne bweveri muvuzi bo sokano giyamu just statement yemu nti politics yachuse na dala owebibuga kati abantu identifying na abantu abo abawansi yakuletera results echo si president yake abachiiga obana opposition yechiige ndibo tunaba tunonda ba candidate na dala mu bitundu ebyebibuga tubere selective enough tumuno mtu identifying na abantu abawansi otubanga tuli ba kufuna results ezimala neither opposition nor NRM ajakuleta ba actually niba mufunira result mu bitundu bine bya wansi tuyanza program ya phase ngabwenda program ya mwe program ya bona ebirabulu akutano tumba mbe ibadde mu week ebisingo kwata kati bitu batukubaganya kewezo tuba ne banna maulire okujja ko tweta mu kirungo kyo mulondozi we songa nga professor Sanja tukwebaza sewe bali kutuwa kadde tumanyito obudde buno babuzibu nene werekereza nujja no bera osaba biri nambira abana mutebi kwebaza nnyo ni mwanyina zeddamali nayo we bali kwerekereza omukyalo omuye kawati ngubera naye kwebaza katonda nti asobola tufisiza naye akali tujja kudamu nate ku lokutana rujja mukama katonda bwana wayagadde zeke fasi mayumba bageze kire kirungi saba sajja kabaka wangara.